Wiiki ewedde abantu ab'enjawulo bemeulugunya ku mize gy'okulya enguzi okukolebwa abakozi ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Oli akomye emitwalo ana. Akomye emitwalo emeka? Bano basaba wabeewo ekikolebwa kuba abakikola basusse okwonoona ekifaananyi ky'eggwanga ekyawaliriza abakwatibwako okutuuza olukuŋŋaana lw'abannamawulire ku Lwokutaano ku kisaawe Entebbe ne babaako ebiragiro byebaayisa. Byayisibwa amyuka akulira ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe Olive Lumunyo n'akulira ekitongole ky'abayingira n'okufuluma eggwanga Major General Apollo Kasita Goa. Baleme kubeera n'amasimu gaabwe kuba kyazuulibwa nti bwe babeera n'amasimu tebayisa bakasitoma bulungi. Boogera nabo naye ng'ate bali ku ssimu. Kati mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire olutuuziddwa ku kitebe kya poliisi Naggulu, omwogezi wa minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Simon Mundei azzeemu okuggumiza ebiragiro ebyayisiddwa. Mundei agamba nti batunuulidde nnyo ebisaasaanyiziddwa ku mikutu emigattabantu n'enneeyisa y'abakozi ku kisaawe ky'ennyonyi. Bw'olina proof, olina akavidiyo ng'ako, ojja n'otutuukirira ffe nga abasupervisors ba immigration ya ekola ku airport Entebbe, tujja kugezaako okulaba nti tukikolako tuaddressinga conduct ya staff yaffe ku kisaawe. Agamba nti abantu balina okumanya nti ekisaawe kirina abakozi ab'ebitongole eby'enjawulo nga n'abakozi ba minisita y'ensonga z'omunda mwe batwalidde. Tusoba mu 10 tulinawo Uganda Revenue Authority, tulinawo UPDF, tulinawo police, tulinawo aviation police. Ebintu ebikwatagana ebizito luggage immigration tebigikwatako. Ffe omulimu gwaffe tulaba olina akatabo ketuyita passport akagamba kati olina tiketi ogenda wa, olina visa kyokka. Naye kati bino ebirala byonna bye muwulira tebanzijako bajja kamera yange mu baga baba mu sente eyo mandate si yaffe. Alaze bye bakoze okulaba ng'abamalawo obuli bw'enguzi n'ebikolwa ebirala ebireetera abantu okusiba okulinnya ennyonyi. Agamba nti abakozi bonna abaminisita ensonga z'omunda balina okuba nga bambadde ekyambalo okuli erinnya. Ate kati going forward erinnya eryo tugenda kuliteekako permanently nga tulijjako. Erinnya nga libeera kuli permanent nga tusobola kulikyusa oba kulijjako oba n'oteeka mu nsawo kigenda kubeerako permanent okutandika ndowooza mu wiiki emu oba bbiri. Agambye nti abakozi ba minisita y'ensonga z'omunda tebakkirizibwa okuba n'amasimu nga bali ku mirimu. Bw'olaba staff waffe nga oli mu layini akukolako naye ali ku ssimu, tujja kubawa enamba ze tuyita hotlines mutureportinge naye ng'oripootinga ng'olina evidence kubanga bagenda kubatwala mu kooti. Agambye nti bonna bagenda kuba n'akasumuluzo kayite access card okuva mu kitongole ky'ebyennyonyi. Nga ku kaadi okwo kuliko ebikwata ku ofisa waffe amanya ranka ye n'ekyakola ku airport. Ategeeza nti boongedde abakozi abakugwa okulaba nga bamalawo okwemulugunya kwonna. Tubadde tulina officers ku kisaawe nga kikulembera ofisa omu naye kati twongeddeko senior officers. Asibye abantu okuwawaabira buli mukozi wa minisita y'ensonga z'omunda abayisa obubi. N'okusabiriza ssente ebaako kondekera ekyo tekikola ku immigration. Tetusobola kukiikiriza. Mundei asabye abantu okutuuka ku kisaawe ng'ebula essaawa 3 okulinnya ennyonyi. Bw'oba otambula ssaawa 10 tuukayo ssaawa 6 oba ssaawa 5. Yes. Kiki ekikugaana okutuukayo noonya kacaayi wali n'okiryalinga ng'oli mu budde bwo? Akubiriza abantu obutawa abakozi ba minisitule ku kisaawe enguzi era agikusaba mugambirewo. Mundei agamba nti bagaddewoko ofiisi zaabwe nnaku 2 wiiki ewedde okulaba nga batumbula ebifo byonna mwe bagabira passport mawanga g'ebweru bigenda kusigala nga biggule okutuuka ng'ebyuma biteredde bulungi. So tubadde tukezaako okulaba nti system yaffe tugeza bujja esobole okubeera nga speed yeeyongerako okusookera ddala ekyokubiri okulaba nti handling abantu bangi. Suleiman Mutebi yakusakidde gure ino.